I have heard of girls being exploited sexually as bribes for jobs. Oluvannyuma lwa President Museveni okuvaayo ne yeekokkola enguzi efumbekedde mu bukiiko obugaba emirimu ku disitulikiti lwe yali ku mikolo gya menula ga NRM ekakumiro. Leero Kaliisoliiso wa gavumenti Beti olive Namisango Kamya asitukiddemu okwambalira abalyake abagufudde omuze okujja ensimbi ku bannansi n'okubaganza okubawa emirimu mu gavumenti ez'ebitundu. Mu kunoonyereza tulina emisango egiwera olunaana egisukka. Egiwaabiddwa Inspectorate of Government ku nsonga eziri mu local government ku district level naddala. Ono agamba nti ekiviiriddeko enguzi okwerisa enkuuli y'ennonda y'abatuula mu bukiiko obugaba emirimu nga bano balondebwa bassentebe ba disitulikiti nga tebeesigamye ku bukugu. Kyagamba nti kiyetedde abakozi ab'ekibogwe okweyongera mu mirimu gya gavumenti. Abantu abaweebwa emirimu abasinga bagula migule oba bakozesebwa ne balyoka bafuna emirimu. Bangi ku bo bayita mu byabufuzi kubanga chairman wa district wali campaign manager we, n'olwekyo omukyala we afuuke member wa district service commission. Katika myaka manti akakiika akagaba emirimu akeggwanga akamanyiddwa nga public service commission kalina okusikirwamu okuteekawo emitendera mu kusunsula abatuula ku bukiiko bwa gavumenti ez'ebitundu obugaba emirimu. Amateeka gawa public service commission obuvunaanyizibwa okuteekawo omutindo set standards district service commissions wezinaakolera. Okulonda obukiiko kive mu mukono gwa chairman yekka, wabeo ennongoosereza esobola okusunsula district service commission. Kamya ategeeza nti nabo tebatudde kuba gye buvuddeko omuwandiisi w'akakiiko akagaba emirimu mu disitulikiti y'emitooma yakwatibwa n'avunaanibwa era nti bali mu nteekateeka za kusattulula akakiiko akagaba emirimu aka disitulikiti era kaayi. Twawaabira mu kkooti secretary wa district service commission era omusango gwamuse muvi. Omulimu ajja kusubwa ate n'okuliwa oba oliawo aliwe okusinziira ku kkooti. District Service Commission eyalakai district eri mu kusattulwa. Fred Kajubi yakusakidde gure lino.